kulwanyisa ekikuweereddwa twongere nnyo okwegayirira mu budde buno obw'ekisiibo. Ekyokubiri ekituweereddwa kwe kusiiba okubaako ebintu bye twagala ennyo ne tubyerekereza mu budde buno obw'ekisiibo. Waliwo ebimanyiddwa obulungi kati ng'olwokusatu luno tetulya nnyama abakatuliki, n'olwokutaano mu kisiibo tindi kulya nnyama. Nagenda emutundu eyo ne nsanga omukyala mukatuliki ku lunaku lw'okutaano ng'atema ali ku mudaala gwa mbizzi, ne neebuuza nti ate oba ono embizzi agiguza baani, kubanga abakristaayo nga bali mu kisiibo, abakatuliki nga bali mu kisiibo, ate be bamanyirwa okulya embizzi. Kati ne neewuunya omukazi ku lwakutaano mutukuvu ali ku mudaala gwa mbizzi ate masapuli zeewuba zidde eno ziddeyi olwokutaano mu kisiibo, bannange tetulya nnyama. Gy'oba olaba nti ekereziya emikolo egy'essanyu agikendeereza ddala. Saagala nnyo tugwe mu kikemo, tulina pate tugende wa Father tusabire olukusa tulye ennyama. Twandibadde twewala ebintu ebifaanana ng'ebyo, ebintu tubeeko bye twefiiriza. Ekintu ky'oyagala ennyo kireke olw'okubeera ekibi ky'oyagala okulwanyisa. Ate mu budde buno bwe tubaako bye twerekereza, ebintu ebyo byonna bye twerekereza tubiwa abanaku. Omutima guno gwa sacrifice tusaanye tugujjumbire nnyo mu budde buno obw'ekisiibo, nga tuyiga okwerekereza kino na kiri. Ekintu ky'oyagala ennyo kireke olw'okulwanyisa ekibi ky'olina mu mutima. Ekyokulwanyisa ekyokusatu ekereziya kyakuwa olwaleero kye ky'okukola ebikolwa eby'ekisa. Bagambye nti bw'oba ogaba leka kukoowoola ekyalo kyonna kirabe nga bw'ogabye. Twabawummulako oluusi eyo mu Amerika, omuzungu bw'akuwa olugoye n'ogenda ku pate, abantu bonna ababuulira baga nti olabye bw'ayambadde esaati bw'emunyumidde nze nagimuwadde. Bakola bati bagambye bw'ogaba omukono gwo gwajjo guleme okumanya kwa kkono kyegukoze. Obudde buno abantu batandise nnyo okwerowoozaako bokka, naye bannange tujjumbire ebikolwa eby'ekisa. Abantu bangi nnyo ababonaabona, abantu bangi tebalina kyakulya, abantu bali malwaliro tebalina abalamula, abantu bali kubonaabona okutali kumu, naye ate nga n'abali obulungi bangi nnyo. Yesu atugamba ku lunaku lw'enkomerero Katonda agenda kutuwa empeera ng'asinziira ku ngeri ki gye tumulabye mu babonaabona. Bwe nali omuyala wampa ekyokulya, bwe nali sirina kyakwambala wampa ekyokwambala, bwe nali mu kkomera wannambula, bwe nali omulwadde wannambula. Kale yingira mu ssanyu lya Mukama wo. Bannange Katonda agenda kutuweera empeera ng'asinziira ku ngeri gye tumulabyemu mu babonaabona. Awo nno tuleme kusiikala bantu ababonaabona ne tutunula eri. N'olengera omuntu ng'alina ky'ayagala n'oggalawo oluggi, emikisa munnange ogiggalidde, ky'olina kigabane n'atalina. Oyinza okwesanga ng'ekyo ky'ogabye tekinakuyingiza mu ggulu. Awo nno bannange ebikolwa ebirungi tubijjumbire nnyo nnyo mu budde buno obw'ekisiibo, kubanga bitutuusa ku Kristo. Ate era tujjumbire okwebenya ensobi zaffe. Amasakramentu tugajjumbire mu ngeri y'enjawulo. Bagambye wano mu ssomo erisooka nti Omukama agamba nti mukyukire gye ndi n'omutima gwammwe gwonna, nga musiiba, nga mukaaba, nga musindokoma. Muyise emitima gyammwe naye si byambalo byammwe. Omukama Katonda wammwe si mukalubo
omukama asaasira agumiikiriza waakisa yeetegese okumala ekibi amangu. Ate Pawulo n'atugamba nti mutabagane ne Katonda, buno bwe budde obusaanye. Awo n'obudde buno baganda bange abaagalwa, tweyambise nnyo okulwanyisa empisa embi eziri mu bulamu bwaffe. Obubonero obutuweereddwa tugenda kuba nga tusiigibwa evvu nga batugamba tijjukira nti oli nfuufu era mu nfuufu mw'olidda, oba nti mutabagane ne Katonda, buno bwe budde obusaanye. Okusiiga evvu kabonero ka bwetoowaze, kitegeeza nti nzikirizza nti ndi mwonoonyi era neetegese okwenenya. Bannange evvu lino kyeritegeeza. Olwaleero nno nga tusaaba evvu lino, tukyusizzaamu katono. Tetugenda kukwata evvu tukusiiga mu kyenyi olw'embeera kati gye tulimu. Tujja kukwata evvu oteekawo omutwe gwo bw'oti, ne tukuteekawo evvu nga tetukukutteeko. Awo nno bw'oba ojja mu layini, totuleetera kyenyi kyo. Okola bw'oti omutwe gwo ne tuteekamu evvu nga tetukukutteeko. Egyo y'enkola eyatuweereddwa olw'embeera gye tulimu. Tugende maaso n'ekitambiro kyaffe nga tusaba Katonda asiime ekisiibo kyaffe ate atuyambe. Paapa yatugambye bannange mu bubaka bwe, ekisiibo kino kituyambe okwongera okukula n'okwezza obuggya mu kukkiriza, mu kusuubira ate ne mu kwagala. Leero tuli